Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga wamu ne Minisita wa Bulungi bwansi basookedde mu katale ka Kasubi okutongoza olunaku lwa Bulungi bwansi. Ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno, Ssaabasajja yasiimye okulabikako eri Obuganda ng'alambula essaza lye erya Busiro. Oludda lw'ene Wakiso alambule nga 7 atukene ku kitebe kya district ate nga 8 entikko y'emikolo ku mbuga y'essaza Essentema. Oluvannyuma nga bamaliriza okutongoza Bulungi bwansi, Katikkiro ayolekedde ku Masire Kasubi nga bwe kaafuuka akalombolombo aka buli ntandikwa ya mwezi, Katikkiro okunnyonnyola ng'Obuganda omulimu gw'amasiro we gutuuse. Wabula ku luno abantu tebakkiriziddwa kutuuka ku nnyumba ya muzibu azaala mpanga okuggyako Katikkiro yekka ne bannaalinnya. Oluvannyuma Nnaalinnya w'amasiro Beatrice Namika ategeezezza nti bakukakanya obusungu bawagire Katikkiro amalirize omulimu guno. Okujjako nti Katikkiro ankakasizza tuleme kunyiiga omulimu agenda gukola era ekyo tujja kukikola, wabula mu byonna kye njagala okwogera mu kitono nti bwe tuba twagala okukola omulimu guno nga twekwasa ennono tuleme kugyekwasa bwekwasa mu bigambo, tugikolere eddala ennono nga bweteekwa okukola ki okubeera. Ye Katikkiro bw'atuuse okwogera ategeezezza Obuganda nti wakugumira okusomoza kwonna okuliwo naye ng'alina okumaliriza amasiro gano. Naye njagala kubagumya mu nsonga y'amasiro nti temulowooza nti nno tetugalowoozaako kimala, tulina okugamala era tujja kusigala nga tulambula buli olusooka omwezi. Katikkiro agamba nti ekikulu mu byonna kwe kuwaŋŋana ekitiibwa ssaako n'okugoberera emitendera egyetaagisa mu mulimu guno. Buli avunaanyizibwa ku mulimu gw'amasiro gano alina okuwamu n'ekitiibwa, kubanga ayinza okwawukana naawe mu ndaba y'ebintu naye era museemu ekitiibwa. Ye yakwasibwa omulimu guno ow'ekitiibwa Kaddu Kiberu agamba nti omwezi guno nga tegunnaggwako ensonga zonna ez'ennono zijja kuba ziwedde. Omitendera egizeeko gino egy'okusereka gye girimu ebigambo bye muyita ennono mu Abaganda, era njagala okubategeeza Oktoba ono emisoso egyo gigenda kukola ki okukomekkerezebwa. Wabula waliwo okwebuuza kw'amaanyi mu bantu ba Buganda ku ngeri y'akasooba amasiro gano gye gazimbibwamu. Deni Lobo wa Sava, NTV Akawungeezi.